ye social media freedom. Obanga press freedom kwabanga kuwandika mawulire abaga soma ne bakaddiwa ngakati beba jjajja abatubulire ebyaliwo kubanga baga soma. Tutegere nti kati bajjajja abalijja beba tegera kati ebitambula ku social media. Kati olwalera ata abantu bafuna information nnyo okusinga bajjajja bedda. Edda ku kyalo ng'omusajja omu bamuyita munnamawulire nga olw'okubaagula akawulire ke n'akomawonako. Ku kyalo kiramba nga yeye kasoma eggulire. Niye olaba ne bajjajja b'ebiseera ebyo. Ng'ate ne leediyo yali ebabuulira yali emu leediyo Uganda nga kyesalawo kyeyogera. Bakubuulira ebyaliwo. Kitegeeza nti olwaleero bajjajja abalijja bajja kuba balina ki? Information. Jefferson Zoyo yagamba nti ah, tokugira bantu kumanya. Tokugira, tobagaana. Kwogera buli kye baagala, kuwandiika buli kye baagala. Batandika nga tebalina mpisa mu bye bakola. Ne bajja nga bafuna social responsibility. Bajja bakula. Nze wanedda nali nkyali njijukira nali nkyali guild president wa Makerere University. Red paper ng'etandika. Red paper eyo bwe yali etandika ekyamazima nze nayina olupapula lw'amawulire nga nduguze ne ku baana b'ensoma nabo Financial Times nga ndufudde financial trends. Ng'omwana asoma amawulire nga tugaa tulina okukola olwaffe. Nabo ne mbaguliramu kakati nga tukuba economic theory tukuba bintu wa economic sibiki naye red paper yajja nga folofe tebalugula yonge etekako bifaananyi bya bwereere era nzijjukira omutwe gumu kwaliko ekikyala nga kiri bwereere naye nga kiyimiridde ku mmeeza nga waliwo akaana akato katunuulidde ebitundu byakyo ebyekyama era omutwe gwaliko nti map reading akawulira ako zagenda okuwula saawa nnya ez'okumakya nga ku street kaweddeko buli kika kya munnayuganda kyagulanga akawulira ako nga n'abalyoyi bafe ab'emyoyo akateeka mu bayibuli bw'ati naye nga akayina agula vision yobamonta n'akasamunda twajja tukula naye abo si b'emityana abo abalyoyi b'emyoyo kale Leya bajja bakula. Njagala kuwulira baganda bange nti midiya kakati olwo olupapula lwajja lukula ne lutuuka ekiseera nga kati ekyobwemu ekisigaddemu ye Mr. Haina yekka. Kati ate nga basiba n'abawandiise olw'okuwandiika ebikulu ate ebyekuusa ne ku byokwerinda. Era kati saawa eno temubeera mu bintu. Ne society ya Uganda tekyagula lupapula olw'okuba kubaddeko ali obwereere. Baakula. Njagala okutegeeza eddembe ly'obuntu bwe liweebwa omuntu akula. Natandika atandika alikozesa bubi kye nkugambye nti tukolerere ebirijja mu kifo ky'okukolerera ebiriwo kati kati omuntu bwe yeekweka nti baavumye ow'ekitiibwa Katikkiro n'olwekyo bakola etteeka obanga agamba nti k'osanga omusajja akuba mukazi we amukuba yayagala mutta muwere embaga terikuddamu kufumbirwa ebyo si bye tugenda okukola era obuzibu bwe tulina mu Uganda wano nti kati buli kintu tukitunuulira nga bumenyi bw'amateeka omusango gwe bayita criminolo gubeera Uganda versus Mukasambidde Uganda versus Mukubabyasi. Njagala okujjukiza naawe.